Besigye naye nze sijja mwogerako nnyo kuba siwa. Okujaguza emyaka 30 egya NRM kubadde kugenda mu maaso mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Abatuuze Nakaseke ne balinnya mu kyoto. Abatuuze okuva ku byalo Nakaseeta ne Bulawula basoose mu lukiiko okwegeyaamu ku ngeri ekkubo erigatta Nakaseke ne Luweero gye liyinza okulongookako. Bwe balemeddwa okukkaanya, ekiwayi ekimu kisazeewo okugenda mu kitoogo ekifuuse ttabbu ne batandika okussa ebiti mu kkubo. Bumativu bwange bwa kkubo lino, tubeera mu mazzi ne gatukoma muno, ne bw'olowooza tusobola kugenda Nakaseke, owulidde ly'eddwaliro lye tulina, naye lwaki tubonaabona n'ekkubo nga tukeera enkya ne tubawa obululu? Bwe baba bajja otusaba obululu banguwa ne bafukamira ne beegayirira. Balumiriza nti basazeewo okwekalakaasa olwaleero bekikwatako bakitegeere nti wadde bajaguza emyaka 30 gye balwanira olutalo enguudo mbi, ekintu ekibasibye mu bwavu. Luweero agiyita mekka ate talina kyagikolera, afuze emyaka 30 miramba. Kati njaguza biki, nfunyeemu ki? Sirina kyenfunyeemu. Emyaka 30 olwaleero nga tujaguza kuba NRM eza emyaka 30 mu buyinza. Ekkubo lifaanana bwe liti. Tulina okwogera olulimi oluwulirwa abantu. Gavumenti yaffe ekyo olulimi lwesinga okuwulira lw'abantu kuvaayo ne beekalakaasa. Baweze nti singa oluguudo luno terukolebwa akalulu bakeerabire. Koze luguudo lwa Nakaseke myaka 30, twagala kikyusa Nakaseke ne Kiwoko, naye eno tajja kufuna kalulu nga talukoze. Poliisi y'e Nakaseke ne Luweero zanguye buli omu okutaakiriza ensalo, ebiti n'omuliro ogubadde gukumiddwa mu kkubo ne biggyibwawo. Kibadde tekyetaagisa era tubasaba nti babiveemu. Ensonga ejja kutuuka, abakulembeze bajja kujja era bajja kubanyonnyola. Twogeddeko ne ssentebe wa disitulikiti y'e Nakaseke Ignatius Komu Kiwanuka ku ssimu n'ategeeza nti oluguudo balulowoozaako era babadde balinze enkuba eggweyo balukoleko. Olunaku lw'eggulo amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda Haji Abdu Nadduli yategeezza ng'abantu b'e Luweero bwe batasaanidde kwegulumiza kubanga ensonga ezaabatwala mu nsiko ndala nnyo. Ye nga Luweero mufunyeemu ki? Tetugendanga mu nsiko kukulumbaga Luweero as such. Senga twasoosowazaako kimu nga buli kamu akalungi kali Luweero buli kamu era senga bwe boogerako. Carlton Scovia Nakamya, NTV.